Yes, PROJOURN media obunkenke bweyongedde oluvannyuma ate olw'ababaka ab'enjawulo okwegatta ku mukulu Mao ate ne boolekera ew'omukulu Geno Yoweri Tibobura Museveni ate bamuteekemu embeera eya kapuresha okubanga ateeka travel ban oba okubanga bateekawo embeera eremesa omukulu Bobi Wine okuddamu okufuluma eggwanga. Kino kyaddiridde okubanga Mao ya gambye nti omukulu Bobi Wine ayongeredde ddala okwonoona kye bayita tourism sector nti ebitundu byasiba atalaga ate saidi zewali ebweru oba ebulaaya ate moto abayonoonera eggwanga tourism. Mu mbeera eyo ayina ebigambo byagamba abazungu bano ate ne bafuna different image kugwanga lino eriya Uganda nali meetinga mbu ba investors okujja kotadde n'abalambuzi so nga basuggestinga era nga bongedde akazito ku Museveni nti omukulu Bobi Wine ono bamuseeko travel ban nga takkirizibwa fuluma ggwanga lya Uganda kubaako ngeri gy'agendamu ebweru. Naye bino byonna babikola olw'okubanga amaanyi g'akasajja bagawulidde era bagamanyi. Buli lukya keeyongera obuganzi naddala mu nsi ez'enjawulo ne mubakulembeze ab'ensi ez'enjawulo. So n'essaawa zino ate Mao okuteekawo eyo embeera bagalagezaako kusala oba kusalako international relations omukulu ono Bobi Wine za establishments mu nsi ez'enjawulo. Sobola tuwendewozayo wano ku PROJOURN media.